Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino binjogera byakumoyo toboyo omutima gwange munda gukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Ogambo tya mukanali muklaba Delta TV era webale nnyo kubeeranga olwe Sunday 7:11 owayo budde bono ganti kolabe Delta TV tukole program okwanjula n'embaga osiibye otya nze ndi bulungi era nga nkoledde waneeno ku office zaffe ku Delta TV waneeno ku Muganziraza wenkoledde wabula nga nkugamba nti nebitete ebire bulungi bwe biti mbijja wali eri ku City Bridals. City Bridals alina gowns ennungi ennyo, alina changing dresses ennungi, alina maid dresses ennungi ate ng'opangisayo gown emu nakwerako maid dresses zabwerera ali wali eri ku Kamukamu Plaza Quinte Road eduka number GF34 komesi zonna zenyambala nzijja ku Maria's Bridal era nga Maria's Bridal ali ku Zai Plaza level 2 room 4 enviri ne makeup nkolebwako saloon efanana erinnya ng'eryange bagiyita SHARITAH'SSHOW era nga tukola ku bagole omugole totya jangu tukoleko omukwano wali eri ku Nassa ku Sal Complex ate era nega batusomesa n'abagala okuyiga enviri nga tutandikira ku mitwalo 10 twelowera kubeera ng'engatto zino ennungi ozijja ewakato sales center olunaku leero tulina emikolo gyaffe ebiri tulina omukolo gw'omukyala babirye n'omwami w'ekiddedde naye nga tulina embaga y'ababiri bano twalabako kwanjula kabe wano ku Delta TV era ng'eno mbaga omukyala omwami EKWAlU WILFRED ate omukyala ye SHILA KITIBWA kujjukizako nti okwanjula kayenga ebifaananyi bw'obiraba yakoona nnyo omuziki era mwamunyumirwa nnyo kakati eno mbaga yaabwe era nga babiri babagatidde wali eri Nakawa mu kanisa ne bakuba ebirayiro oluvannyuma ne bagenda mpolampola paka wali e Namboole gye bakoledde reception n'abantu baabwe. Embaga yaabwe yabadde simple naye ng'ekisinga obukulu gwe mukwano omukwano wakati waabwe gw'amaanyi ddala katutuseko embaga yaabwe teva ku Delta TV. Congratulations SHILA and WILFRED nkwagala nnyo bampita Sharita mazima wanvu. Nkwaniriza nnyo mukwano ku Delta TV tukole era nga tuli mu ssaawa yaffe eneesooka tutandise n'omugole omwami eyatuuse ku kanisa mu black ne white. Atenda yadde yakatuuka emperekeze nazo ne zituuka mu black ne gold. Omukyala yayingidde ne taata we era nga bambi yadde ayambadde olugoye olweru olulina okwambalibwa abagole kubanga abeera tafumbirwangako.
And therefore we commit it before you, Lord. Asking of your blessing physically and spiritually. Bless these people who are going to begin marriage and their family. Bless all those who have come along with them. The pastors who are in the house, the relatives and friends. We pray that you may bless everyone. We give you glory and honor before everyone else and before your presence, God. Bless them, Lord. And for that reason, I am bound to ask, is there anyone in our midst and you have a reason why Wilfred and Sheila should not be wedded in holy matrimony? Omuko najja n'awaayo omugole omuko ebeera yali enkoko okwanjula n'amuwaayo ng'amukwasisa ddala omugole omwami. Bane bakuba abalayiro omugole omwami abeera alina okubikola akatimba akakasidala nti ono ye muntu we gwe bamuleetedde. Can we go ahead? Is she the one or? Yes, Pastor is the one. Okay, she says, that is the one. Today, to be your lawfully wedded wife, will you love her? Will you cherish her? Will you protect her? Will you forsake all other women and be joined to her alone all the days of your life? If you will, you say I will. If you bakuba ebirayiro era ng'ebirayiro ebyo baabongera okukakasa nti bakubeera bonna mu bufumbo obutukuvu. Yes, Pastor, as the Lord helps me. Will you protect him? Will you forsake all other men and be joined to him alone all the days of your life as long as you live? If you will, you say I will. If you want to say I will not. If you will understand me, you say then I'll come again. To marry you, SHILA KITIBWA, to be my lawfully wedded wife, to be my lawfully wedded wife, in the presence of God, in the presence of the Lord, from today onwards. From today onwards. I will love you. I will love you. I'll protect you. I will protect you. I will cherish you. I will cherish you. To live with you. To live together with you. In good times and in bad times. In good time and bad time. In sickness and in health. In sickness and health. In richness and in poverty. And richness and poverty. I will forsake all other women. I will forsake all other women. And be joined to you alone. And join together with you alone. All the days of my life. All the days of my life. That is my solemn vow. That is my solemn vow. And to you, Sheila. To you, Sheila. In the name of the Father. In the name of the Father. The Son. The Son. And the Holy Spirit. And the Holy Spirit. So be it. Do it. Amen. Amen. Get married to you, EKWAlU WILFRED, to be a lawfully wedded wife, in holy matrimony, in the presence of God, from the onwards. I'll submit to you
I'll protect you. I'll cherish you. I'll live with you. In sickness and in health. In poverty and in riches. In good times and in bad times. I'll forsake all other men and be joined to you alone all the days of my life. That is my vow unto you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. With this ring, I give you all that I own. I give you all what I own. And all that I am. And what as I am. To share with you. To share with you. In the love of God the Father. In the love of God the Father. The Son. The Son. And the Holy Spirit. And the Holy Spirit. Amen. Amen. All that I own and all that I am to share with you in the love of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mighty name of Jesus. Father, thank you. We pray all this. Abanafu abalokole abazadde babayita ne bajja ne basabira ku bagole. In the name of Jesus. Amen. Nabwe batyo ebirayiro bino okubikakasa basayininga. Oluvannyuma lw'okusayininga nekikakasibwa nti mwami na mukyala. We're going to give in the house of the Lord. Kanisa zonna wabeerayo okuwaayo mu ngeri y'okwebaza bwe batyo bawaddeyo kye bayita offering. Today the 6th day of October 2018. I introduce to you Mr. and Mrs. Wilfred and SHILA KITIBWA. What the Lord has put together.
ebweru ne basobola okwekuba ebifaananyi ebisookera ddala ng'omwami n'omukyala. Bagenze mu gardens era nga bakoze pose ez'enjawulo zonna ez'omukwano. Gardens zino ziyambako abagole okuwummuza ku birowoozo oyo beetegekera ekitundu ekiddako eky'embaga yaabwe. Natandika okulukuza okumanya wali wange olaba ne jamu teyakukwata yalitegeka ya Mungu wali watondebwa kuba wange korwa ebiwala byabikula nga tobiraba wotunuddeero nga byayisa nga birumya nga bittiba biri baba nga naye gwe birumya nga tanyega ekikyo kiba kikyona kikkiriza n'ebiso biso byange wanyamba wabula tiwannimba nondabira omutuufu n'ebiso kikwano kyange wanyamba liso nondabira omutuufu namufuna omusajja gwe njagala. Reception gye bakwatidde Namboole era nga embaga yabadde ya munda. Bakozesa white ne cream, bakozesa ebimuli bya red ebiri fresh. Babateddewo red carpet and red carpet etambulibwako bantu ba mulembe ddala. Kwongera okulaga nti kati batandise obulamu obupya, basaza akaguwa olwono ne baba asharinga mu bulamu obupya obw'abafumbo. Bakonye dance nga bulijjo. Ngenda kubala wano nnya microphone yange ebirako ngenda kubala nnya naye nesanyu nga libaluma bayesanyu lingi nayebasaaaokubeetuuka yamaanyi ga yakajanja kati ambale nnya ngenda kuva mu nnya mpaka mu bisimu nnya
Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli